Tugamba okutwala omwana. Mukiwenda gy'agamba tutwale omwana ye tabeerayo. Eri yalekayo naye bakozi n'alekerayo ndowooza abaana be. Gy'agamba n'ono tugende tusuula eyo. Naye nga kimutwalira budde ki okukwata omwana oyo ne bamuwa ka school fees omwana ne bamutwala ku ssomero n'asoma. Ng'alina ennyina. Omuwala musiru. N'omulenzi yennyini Bruno musiru. Bruno nayogera naye ne tumala essaawa nga 3 nnamba nga twogera. Ne mugamba Bruno twala obuvunaanyizibwa obw'omwana wo. Omwana wo ali eyo tubonaabona n'omwana wo naye oganye okulabirira omwana wo. Yangamba kimu nakwata miliyoni emu ne njiwa Vanessa akole. Vanessa yes yakwata miliyoni emu era ng'oyo omuwala wabadde abyogera. Ogwo yakwata miliyoni emu n'ajiwa Vanessa n'amugamba agende akole. Vanessa n'akola mobile money bani nga bw'obimanyi. Serene baziboyo Vanessa mwana muto nnyo nga bw'okiwulira muto oyo lwakubanga olaba munene naye bambi muto kati yagenda n'amuteekamu ebyo genda okulola biriro omwana 1M bizinesi z'ennaku zino n'ogamba munno genda okulola biriro omwana fayina asobola okukola sente ne zivaayo naye zaagaana ate n'amunnyonnyola ng'omuntu sente zigaanye kati ekyo kye batambulirako kye boogera sente zaafa sente zaafa bamuwa kakadde ne kafa bye bagenda bayogera naye kati ku sente we ziba zaafa n'omwana naye yafa kati byebyoyo omukazi byavaayo n'ayogera munnamuwa sente agenda akole biki biki kwegamba bali awo tebategeerekeka oyo ate yoyo omukazi muganda wa Bruno ye musiru nnyo nga bw'okiwulira musiru tategeera kubanga obanga otegeera ng'oli muzadde ogamba muganda n'omugamba ebiri ebyoli byali bwe bityo era n'ogaana okumulabirira ate kati n'ono yani mugaye okwata omwana omulabire kubanga oyo omwana alabikirawo ne batandigenze ku DNA test sente boonoona za bwereere pozi nga balina kye babala.